yefe abalasange yababiringa bulijjo weewaawo munabusiro sava bosa musisi ne munywanyi Solomon Kawesa mwabana b'embuga bwakedde mwabebule malamuge otyo mirembe bwakedde kale webitoliddewo kakulu nnyo naako owange ebyuma babiba oba tebabibanga ebyange weebiri ebyo weebiri ebyange babitwala ebyange babitwala olabika wagulayo ebipya ebyange babitwala era kati buli wookolo byankwegomba naye kasa tulinnya mu kimu ate kottaka ensalire saa okirabye ekyo weewaawo waliwo akafologa kati waliwo n'okufologa byawukana kuba akafologa sike kagerako omukaaga webale nnyo nti ku ngalo omuntu waaba n'akagalo akalala kaba kannaswi kati akagere kekafologa ekituufu nnyo okitugambye bulungi kati ate kiri kati ate waliyo kyetuyita okufologa kitegeeza omwana mulenzi muvubuka embulakalevu okufumbirwa kinna kyeyombekedde so kukiwasa ali kyakola sente zaakyo kazi bina kyombekedde kiba kibulako kintu kimu mwanattu nze jangu onsanyuseemu nekigamba nti nze bosa njanga kuwa akakadde buli lwolinnya wano ekyo kyokka ko bosa ate nze nafa bwavu nga yagenda nejofaana yeberera ebyo azijukiza akayimba kabasudde kali aka pulisira mpozi pulisira mbuli ali kadde ngate yagadde buvubuka wowe ate pulisika simanya pulisira yali ebyaddala manyi basuddeyo yayimbanga ebintu ng'asoose yali mulanzi ate mbwe ebintu agenda okulaba nti ekazi kadde yalirabira mu kifaananyi kye baabakuba ngagayi nemmanga alimu ku nnyingo naye bannanga mani basudde wafa nnyo bannange tukusubwa yoli kati era bamuggyako olugero nti omuvubuka omunaanya bw'atabba afologa kuba ate munange bw'otodde kufuna sente olina kufuna kazi likuwase ate tubalaba kati kati bw'ogenda kati mu nsi nga South Africa yo gyemmanyi ate omuto gy'amanyi enkuba South Africa abavubuka baayo bafolozi balungi nnyo era balina n'erinnya lye beeyita smart wire beeyite bakafologa ati smart wire ye kyakola akeera neyeyambaza bulungi nnyo ate ekirevu kino n'akiyooyoona n'aziga ensigo Katikkira amanyi ogamba bagenda mu gym eyo ne bakola ebikongoliro bakola ebikongoliro ku lubuto ebikongoliro abategeeza zino zipaka katubaleke mwe bannange mubeere bulungi